Okay, Ron Sport, nza kubuuza kugamba otya? Gyebaleko, mwana wa nnyabo. Abafunye ebirungi kasima, abafunye ebizibu Mukama Katonda yongere okubagumya. Mawulire mabi nnyo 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 aga Sydney. Abasajja abo bakwatibwe. Abasajja abo bateeka kuba babadde mu lukwe nga badde baagala kubba mmotoka ya muvubuka oyo, nga baagala kumubbako. Balina omuze kati, obukodyo bwakyuseemu obw'okubba. Oli yeefuula gwe babbye n'akuba enduulu, ajja ne bakwatamu ggwe. Oba abamu abalasita, mwana, mulina omuze ogwerwanyalwanya, kumbe mwagala kubba abantu. Abantu abo bakwatibwe, balina otubuulira omuntu oyo kyatuusewo kitya, noba abadde mu lukwe. So abantu bo balabye ono yekka. So webito bwebiri, bassebo ne bannyabo. Waliwo bintu ebigenda mu maaso ebinsobedde. Abaana bata obutambi buno, ani abasindika abaana bano? Twagala poliisi muveeyo mubakwate, mubabuuze ani asindika obutambi buno. Bino bye bawoza mbu esimu yange bagibbye, oli n'ata obutambi, bo bennyini be babuta nga baagala batrendinge. Bannange, poliisi mutuyambe. Ekintu kino kiringa ekirina ba sponsor. Bwe mulaba nga bwe balaba nti waliwo amawulire agagenda gakendeera ng'abaana bata obutambi, abo batikitooka, batikitooka nammwe mulina okuva mmwe mwerwaneko, kuba kati erinnya lyammwe batandise odivumirira. Abaana bagenda tandika obamanyirayo, oba abantu babamanyireyo nti mmwe muta buti butambi. Abatikitooka mwenna, mwana, abali eyo, vidiyo eno mugitambuze, mubagambe erinnya lyammwe nno balyonoona. Muve mu katemba. Tetumanyi ani asindika abaana bano. Ate kisinga otuluma, ba tribe emu, ba tribe emu. Tetumanyi oba bo bano bo bajjawo kuteekawo buteesi buseegu, kusaasaanya buseegu. Baganda baffe abava eri mu Rwanda, tetumanyi lwaki nti bo abo be basinze. Era ekintu kino tukinoonyerezaako, be basinga bo okuta obutambi obwo. Kiki kye mwolesa? Ate baganda bange, bannange abalenzi n'abasajja, abaana abo mubaboole. Abaana abo si balamu, kyekyamazima amatuufu. Balina agalwadde agabaluma, ga infections gali mu abo, agasiraani gali mu abo. Abamu bali ku ndwadde, balwala akawuka ka siriimu. Kati gwe ng'ova eno oyaayaana naawe. Baganda bange abalenzi, tugenda gwa mu nsobi. Abaana abo batu mwe muwoza yatadde akatambi, yatadde akatambi. Abasajja amaanyi mwena ne muyaayaana. Abaana abo mubeegendereze nnyo. Poliisi, ab'ebyobulamu, banne, muveeyo mutaase ekintu kino. Kintu kiyitiridde. Abaana abo obutambi babuta mu bugenderevu. Abaana obutambi babuta mu bugenderevu. Bassebo ne bannyabo, tetwagala kulima mbu oli yabbye essimu ye, mbu biki. Abamu kati babutunda n'obutunda, ssente nno ne bazimuweeramu ddala. Balina ku app gye babuteeka, akasimbi ne bafuna. Mwe mubinoonyerezeeko, mubinoonyerezeeko. Baganda bange abawala, bannange, mutuyambe, temuddamu kuta obulamu bwo obw'omu maaso oba obwonoonye. Vidiyo ezo tezivaayo. Gweoyinza okuba olina ka 17 kwa 17 ko Pro Max, what, gyonna essimu yonna gy'olina, bannange, wewetunuzaamu kamera newekwata ng'oli bwereere, future oba ogyonoonye. Ekintu ekyo kijja sigala, omwana n'omwana ajja. Ate jjukira, tebivaayo. Gwe deletinga account n'ogikyusa, naye information asigalayo. Teri kirumanga akuleetera few moment later, a few moment later. Bannange, gavumenti mutuyambe. Abaana bano, ministries zonna, abakulu bonna bekikwatako, abaana bano bayitiridde. Abaana bano kisusse. Oli wafunaafunamu kanya, ali mu kaapatimenti kaako, abamu si be babupangisa, aliwo ababupangisiriza n'ata obutambi ng'ali bwereere. Bannange, byebyo. Mbaagala nnyo, mweraba. Bbaayi ne mutuyambe. Ba TikTok boonoona erinnya lyammwe, muli eyo musirise. Ate nekinuma mu TikTok atadde obutambi, boonoonya erinnya lyammwe. Bigenda tuuka nga olaba abayimbi bwe babayisangamu amaaso. Ate ekintu ekyobuseegu kiba kizibu nnyo okumatiza omuntu oba omuprovinga nti bannange si wekiri. Kizibu, kikalubamu. Abayimbi nno bo nga babasibangako emisango, wala tebasoma, tebategeera, naye kati batandise obbalaga nti naffe gyetuli, tuli bagezi. Naye gwe ow'obusegu, ani ng'ogenda okukakasa nga ne information weeri, nga ne evidence weeri? Baganda bange, tusitukiremu. Baganda baffe abawala, tugino tukikomye. Omwana omusajja takuwussa n'akalakata ng'eno wakurecordinga. Kiki ogwo? Mukwano gwa nnabaki? Olowooza aba akwagala nnyo? Bagenda osaba mmwe ssente, bagenda okwawukana nammwe, bate obutambi obwo. Baganda bange abawala, musitukiremu. Abazadde, muve mukoza omwana wange. Kati goza gwe muwala, gwe bazadde bo gye bali nga bali basanyufu, oga information teyabatuuseko, mweraba.